William kaweddemu obwenzi ani gwe bakwatidde mu bwenzi era ani gwe bagoba William agaanidde mu factory gye yatandiseewo empya. Nkwaniriza subscribing, like nga commenting as ranti bank tukisa ka promo cafe aka Climax akagenda okubanga kadi mukubanga katekebwa tekebwa ketulindira binono bye muku byogenda okubanga osangamu. Jozirini omwami akube simu abadde nani ali n'omusajja gwe tumanyi obulungi Mr. Factory yavuddeyo nga ali mbu agenda ludda wa Kenya. Owange kankubuze dadala eno ye Nairobi William gye yatugambye gyalaga wobasiyeyo gobola ba Factory yakyuka agenda bigamba tya Mandela nti omulimu ate bankyusizza oba nedda eno bagiyita Climax episode wetwogerera eri mukubanga etekebwa tekebwa. Kankusaba osubscribing odakinga wabula ebimu ku musajja byasinga okubanga tayagala byebyokumukookoonya tugambe nti William bamukookoonyeza. Bannange tuli mu Climax William bamukookoonyeza kuba mugambye yambala ebigatto byo olabenga ova wano William ekibuuza n'abyambala oba tagenda kubyambala. Kankusaba kimu subscribinge, o likinge, o commentinge, o mpene ndowooza yo bina gwera wa William agenda kufuruma. Olw'ensonga atusubiza na tugamba sigenda kubanga nfuruma lwaki ongobaganya. William yakakitegeera nti bulijjo Jozirini alina omusajja. Naye ng'ebyaddala William eka yavudde yatulimbye buli omu obwedda alinda bigenda kubanga bigwera wa dala dala anamalako nalwo oba anamalako n'okulimba kuno okwatandisa. Jjukira tumumanyi musajja mulimba nnyo omusajja kasaba tandika okugobaganya we batyo olwoba tokyawera tugambe nti ne William takyawera yafuse ne kisajja sajja bulijjo yabakozesa finally ne William afunyeyo amukozesa namara namudampinga namusuurawo tusisinkane mu full episode. Bye bye.